Kibadde kinyenya majinge ko kebikendege wali ku kyalo nsangi ekisangibwa mu town council y'ensangi munamuli wa Delta TV omugundirivu mu kusunsula n'okuweereza emikolo n'embaga Sharita Namusoke songa n'eri amazima wanvu lyagundirira mu bupaatiike bw'abadde ayanjula omulenzi we Kaweesa Godfrey mu maaso g'abakadde be. Omukolo guno gw'oyinza okuyita makunalenge entanda okuli ekibya gwasombodde ab'enganda n'emikwano okubaawo ng'abajulizi nga nnakinku mu kukola emikolo gy'okwanjula n'embaga ng'atuukiriza ennono y'okufumbirwa ku mutendera gw'okwanjula nga zikunukkiriza okuwera essaawa 8 akeejago n'akeetalo kenda siras kaabadde koleka bwolesi nti omugole mulindwa Sharita Namusoke yabadde waakulabikako. Oluvannyuma lw'okulindirira ng'amaaso abakono abagenyi bagegesa oluggya kaalaalala bikeko baanaamiriziddwa ebirungo n'ebinnondogo by'ekitontome Sharita byatobese mu katuuso kano. Olw'okuba Sharita mazima wanvu ne mu nsiika y'amawulire wantumu bannamawulire bakira booleka nti ebigenda mu maaso mpawo gwe beetaaga kubibanyumiza era taba kuba katikkiro w'omukolo Sendagire Joseph kubakomako kyenkana babadde babutikidde buli nteekateeka. Kaakati ab'ebifaananyi mwenna ba cameras nsaba tukwatagane eno tule kamereze engeri gye zizuumingamu beera mu ange entuufu ozuuminge tugenda okutegeera obugabakampuni yakuwa kamera gy'olina. Oluvannyuma lw'okwerula oluggya mwana muwala omulungi enziriga yalabiseeko enduulu n'okusaakanya ne kwefuga ekitundu mu ngeri y'ekitentegere gye bakyagala gye bakyalirira. Lwa gavumenti ye Mengo omwami wa Kabaka atwala essaza lya Busiro Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza yeebaziza Sharita ne Kaweesa olw'okubanga omusingi gw'okuzimbirako amaka agassibwamu ekitiibwa ate ye omukungu wa Kabaka Abe Mukiibi Nkaaga ku lwa Ssenkulu wa Delta TV oweekitiibwa Dr. Gaston Lee Ntakke yayozaayozezza nnyo Sharita olw'okutuuka ku kkula lino. She's a very determined lady when it comes to work and making decisions. You only bear without one thing. She's a plain thinker. She will tell you her mind. Kati gw'omanyi bw'odiringa nakyo naye ng'agambye. Ekyo kyokye mumanyiiko mu mirimu gyaffe. Sharita tukwebaza. Jeff, tomutugaana kukola. Muleke tukole. Tukole, tujja mukuuma ngeri bwe tubadde. Twagaliza obufumbo obulungi. I know Sharita, you do it. You make it. Ajja kikola. Abalongo bo mbawagaliza wadenze banema. Abagenyi baagabuddwa ekijjulo n'oluvannyuma omukono aleeta ebirabo eri abazadde okwebaza okuzaalibwa. Kefas Mayumba, Delta TV, Amasukkulumu.